Kyaddaaki mutabani wa Chameleone munange muyite Abba Makasi asisinkanye taata we mu ddwaliro Chameleone ate nga munnange Wizo Omanizo munnange laba engeri gy'awaddemu Spice Dana Drop, laba engeri gyekozeemu obusolosolo ate mu katambi esayidi eno. Ngenda kubeera nga munnange nga nkutandisa n'akatambi akali mu kutwedinga ennyo ak'omwana mulenzi munnange muyite Abba Makasi, engeri gy'abadde munnange ate azze munnange ate mu ddwaliro okulaba ate ku taata we, era nga ntegeddeko abadde azze munnange ate okubeera nga amunona, okubeera nga ate amutwala bamutwala ate waka ate oluvannyuma ajja kubeera nga akomawo okubeera nga akyafuna treatment esayidi eyo. Ye mwana mulenzi nno omukulu Dr. Jose Chameleone muganda wange. Nasubiri jibu langu mchana usiku, nasubiri mambo joni beki dogo dogo. Akatambi ako katredinze ate kakyatredingira ddala ate ku mikutu egy'enjawulo nga bwe tulaba munnange kosa ate n'ekyo ekifaananyi kye beekubisizza wali nga bali ne Wizo Manizo esayidi eyo, naye nga akatambi kakyatredingira ddala ate ku mikutu egy'enjawulo. Kati kankugyewoko ate awo katono nnyo ate munaye nkutegeezeeko esayidi eno Wizo Manizo engeri gy'abadde awamuko ate Spice Dana Drop munnange engeri gyekozemuko obusolosolo ate esayidi eno bibadde bitya. Jjukira nti abadde awa Spice Dana Drop alina concert ate wali egenda okubeera ate wali ku Serena wakutokota esayidi eno. Kati laba engeri munnange ate gy'akofaminga ate Wizo esayidi eno katono nnyo ate male nkomewo. So lovely, so magnetic, spicy or magnetic, so lovely, so magnetic. Number 32, yo man Peter Wizo Manizo, out of straight, out of good life. Yeah, welcome to the Manja Fraternity. This weekend on Friday, tugenda kubeera tuliva Spice Gadgets, Spice Dana, the spiciest girl. Gatule ku Serena, Bambi Mudu. Listen to me, you're 10 years old, spicy that. Naye nga bwekityo munnange ate bwekitambudde making sure nti osubscribinga obeera nga tonaba video osobola oggimpeera like ate wali kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo. Ngenda kubeera nga nkomawo mu maaso awo ate nezi update endala katono nnyo bwekiti.